These are dumped stones. Onomara. Future zone from dry land. And you got that stone. No, you got all about it. We have a wali. It is giving everything. Directly, it's giving. That is the view which you have. The landscape of this place. All about landscape you want. I was once a scout. I entered here. I know what was taking place here. Even Olaba Kuba one, Ganamazi Ganyi, you look at that level. Olaba one, Ganogo Namu Yewi, Mongela Machi, that's wrong. Yaga to soak it to take what you want. Etaka in the way you know, country, Gambi, you were Uganda, Zenagenze, Emeka. But those people, Babule and Pebu, Echitalimu Uganda, we have a Naija. You know the foreign soil, on top of that, kati chemugane one wetu imiriti ogira banti wano majuza obujuza taka. No, kati challenge ili want to ofuna permit wo plant in a dredging plant. Anti change ganye. Wandi bado soka no gamba ye obani garden no nyonyo. Nti bofuna tukeze construction permit, excavation permit, ne dredging permit, bagamba feeding what wall levels amazi we got kolachi we got raising here. So they told us mu kolachi mu juze kubanga tuli wano. Tuina hotel jibajizimba jibaita Marina. Marina hotel jibajizimba kumazi. Jibajizimba kurukalo. Ewe inokuwa ne beach, inokuwa na chi. Tuina amato, era singa tuwali tuwamaliza wano. Mwari karabi wano. Naika tiga parkinze kachiri. Kachiri saidi. Tuina tuwaga parkinga kachiri. Tuina yukwa. Sisi kachiri wenge wei. Kachiri. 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 Kachiri.
eyentebe kati bwe tukola bino ebintu byonna byonna ekyatuleeta obuzibu nti nema twasabu meetinga neerwawo mwaka mulamba finally yabawa permits twasasula byonna ebye proof byonna twasasula 100% kati saga wejjira bino ebyolubigi bikola ki bitandika abantu batandika nti ate kakati waliwo abayiwa mu nnyanja bye batandika okukola ki okujja bwekityo Because all the processes mukoze nema yamala neba wa permit kwawo ngama nti twasasula byonna kyanja ule ekyokusasula kyanja ulo n'okubanga kubanga tufe tulina bye tunonya abasajja bano betambude nabo bano town clerks bani by environment amidst challenges as environment kati go tukano ngama nti nema yarawo ngate fe ngakachiko akatwala bya environment mu wakiso tuba tulina bye twagalo ba uza ngaba nema ne bano ba technical baffe tuba tulina bye tulina okusoko babuza naye bwe tuba tuka kongera kati olale wetu twabadde mu meeting olwajolona ne batugamba fabo bonna bagenda mu maaso naye tetunna bakkiriza kati mutemula anti mubeera mu bukyamu okutandika okukola nga tebanna bakkiriza kuba ffe twagala tubuuza ebibuuzo bo olw'okubanga zonna zonna procedures n'okutunuulira nti ddala amazzi gano we mukuteeka wano bawe mujjuza waneeno ennyanja eno tebeera affected biba birina kuba birina kubisalabu kubanga gwe nange tubaako levo gye tukoma nema we yali etuwa yatugamba do consultations in ministry of water and environment where is the permit of nema no kyengamba bwe twali tu apply because era twafuna permits from much in the sabagabo sabagabo muli balina permits zamwe tulina grading permit space another part upper part of course we had to excavate nga to send the cargo you know our worry this all this was this dry land no it was a dry land what with that evidence there which one what necessity look at the kind of yes no papa Uganda tulino okwechekinga tumanyani yani bichi betuogera bichi dalo bat tuli ready okubanga tutasa chebayita ensonga neba nacho byafulira mbeta aga zo butonde bwensi ekidam laba beach webanga ya proposing kwa Kampala Marina Bay Sand Beach ojiraba nayo kusinzira kuchigenda mu maso tutunulira anti no plan zaabo zikulaga anti wano one either tulina kwetegereza buze ba plan zino kubaka kati ate ekiragibwa wano n'ekikolebwa These were different designs that were put up until they got to the final design. Now, where is the final design? Well, some meeting abidala kubye mwagira. Final design you are. Muti no, I have because nze nabiranga ne master copies ya buri chimwe chikolati. Chikolebwa. So I had to on the other side. What's your role in this project? I work with Delight. As who? Delight Foods. No. Delight's company. The company because we needed in this explanation okumanya I'm one of the managers you are one of the managers na enjagala esa omutunuleko wano eh tewali muntu nomwa kunyonyode eh yes na enda woba ngo tula kutuna zola ba nyanja jangola esa katoka nze mu technical terms yeah na benyanje ngeri je batadde mu chakje bazi setta kali eh oyinza okuba tona nayo gala binji tetugenze mu the technical duty gritty naye nga tuogera ku nsonga bana kubya 200 meters naye nga tuogera bwogezi no jano otandika kuogera ku nsonga za nyanja laba ya maziga fago chikusoka begafanana echo bo chireka naye tunulire le ttaka libali mukuzizi kawa eh ojja kuogera byonna technical banga tesa weno fefenna tutandise bekengera eranze kamba bulire esa weno mwenda che munyonyola ne documents zensanze za machi de sabaga wamu ne simanya Uganda Tourism Board nokwetolola wona wona ntandise okulaba wo kubusabusa ku bichime mutu gamba laba ye enyanje engeri je ku baba wa chemuna mwinzo gaba tubani keyo mwinzo gaba anything any permit any license anything to commence
ngobutu agenda kujja kutandika kukuba ttaka na mayinja mule wano onna wetwogera bali mukuzizika wuzi whatever division you can bring in kusonga ya marina ensonga weyinza okubeera esooka nti emirimu gikolebwa nga ate ne matena bakola ki kubawa but nga district environment tumanyi ku nsonga eno twakola comments ku yo district let it be the town council division ne nema emirimu gyabwe bagisudde yo that's where the problem is kubaka there's nothing tosobola kunkakasa okuva kuno tukulagira dala buffer zone eya wetland naibwe bwe kulaze buffer zone ya wetland ondago tanti atama injagaze ne gasembera okusinga ki echo kichamu terezanga ki nga nema then ne once walino kuba okwatagana entities zone zikwatagane if it is to approve katolabo mwana agenda ku tugeze ku education scheme bakulaga nti fune baruwa kuva kwero si wan genda kusomero je wasomera gende ewa RDC bakusembe abona babera in line botuke wa RDC akubuza nti eya wansinga sijikoze eki sijifunye owanne matiandi koza approve yonna nga without the concession okuva wansi and they should come as a team so sikujanga bwana mundigina abantu ba Wakiso district batukwata bubinga abakulembeze batutwalanga fa abantu abatayagala bani ba investors na ye ulire chiri wane kazi batugambye company yeno yaleta $45 million batandike company yeno marine hotel na yenga jukira ezo marine hotel teziri muno mu Uganda ziri munseringa Dubai bazizimba wakati wachi mumazi so obusobozi bwa marine hotels tebusobola kubera no kulukalu bubera wakati muchi munyanja naye batugamba nti wano ekaze takali ya kazi bali gula bilioni 3 ne bagula yi kazi munana kati fe nga abantu ba Uganda chichi che tuba tufunamu nga investor alese $45 million aje na yenga atenga fenema bwe tubanga omuntu alese ekintu ekirunja ate tosobola kusoka kuonona kya butonde bwansi nosoko kola ki oteka we kirunji tulaba wano batugambye babongeza yika mukaga wano wansi yika mukaga zo munana zo ziri ku lusozi bulungi nnyo etaka wano wansi yika mukaga so ogenda on olabira dala nolaba nti omuntu yenna okukola ekintu asooka atuke ku ki ku ground tutunudde mu biwandiiko byabwe nga document ezisinga obungi bazirina abantu batula mu offices zaabwe ne bakola documents ne bawa abantu bo ne ba operating naye ogenda okutuuka ne kweyawaayo nti document yiyo ntuufu nga bw'omutuusa ku ground agamba nga asobola jeegaana bweganya kiki kyenkubiriza omulanga nganze namudduketi akulira ebyobutonde bw'ensi mu Wakiso district abantu muva okukolera emirimu mu woofiisi zammwe omuntu ajja kujja mu woofiisi akubuulire kirala naye ngaekiri ku ground kirala jangu otuukeko ekazi nga gwe watuwalizimu kiki kyewawa wano bw'otuukawo tewali occupational permit chichi tewanabawo wano kiwedde naye occupational permit tuzirabyeko wano nga bazirina bannange twebereremu Uganda bagitunda bufififi twebereremu nga banna Uganda Ssaabasajja Kabaka wangali nze ndowooza buno bwali bubbi ng'abasikautu baagala ettaka lyabwe oba oliawo nga n'ettaka mu lutobazi tebalirinaayo naye olw'okuba nti bano abatunda bo baali baagala ssente nga balina okugattako ekitundu eky'olutobazi bagambe abasikautu nti ettaka lyammwe tutoddeko nga yiika 2 yiika 6 za kiki za kitoogo nze wano ndabawo obubbi bwennyini kubanga omuntu osobola kukwata bilioni 3 n'ogula yiikazi 8 naye nga 6 ziri mu lutobazi ng'ebbiri ze ziri ku ki ku lukalu kitegeeza waliwo ki ekiri hidden mitima gyabwe era ojagenda okwesiŋŋaana nga bw'onaakola investigation y'ettaka lino eryakazi bwe lyali yenkana ery'abasikautu nga baatundako yiika 2 6 nga bano baagutundira mu kiki mu kitoogo naye ebiseera ebisinga obundu abanene babeera ntakyebo manya gange nze nyanzi fayizo nga nze nkubiriza akakiiko ka natural resources ewakiso ku district naye okusinziira ku kiri wano ekazi tekyetaagisa kubeera nti wasoma nnyo tekyetaagisa kubeera nga oyita mu bintu ebirala bingi ekitoogo kyo kyennyini okusinziira bw'otunula eri ne bw'otunula eno amazzi gye gava gakulagira ddala nti baasala ettaka wano ku lusozi ne bajja ne baliwa mu kiki mu kitoogo simple ki ekyetaagisa okukolebwa tosobola kubeera ng'oli tekiniko
ngoli mukozi wa government no gabo occupation permit ngo chimanyire dala mutima gone mu magezi gonti occupation permit yewebu omuntu nga agenda kuyingira chiche chizimbe ategwe no jimuwa nga agenda kola bukozi chizimbe nga ne chizimbe te chikola chinenga ebaluwa jo muwado muwade na yaku chiyingira chitegeza ebizimba abaya biteka wochi danenga kati kujja kusini ne bizimbe te bikola chi te biliwo nze ndowoza nganze abali ma office tuve ma office ne chilala nobwavu nabo butuletedde ekizibu abakozi ba government ojja kwesingana nga basasulwa bubi ekirala nga ne sente ziriwawo kola chi okujja aina maka aina okulisa abaana aina okwebezaawo okugeza wakiso ku district abakozi bamalako kuota ne bayingira mu kuota nga tebafunye eki sente ojja kwesingana nga ne ku division zendala ne municipalities zendala kitegeza bwetuba tusazeewo kweki ekinga mu nkola y'emirimu abantu bonna tubawe ebibasoboze sokola emiki emirimu akasembayo district erine motoka mmeka municipalities erine motoka mmeka za government tosuubira mukozi wa government kukwata sente ze agule motoka ajitekemu na mafuta jakole emirimu katinga butula bwakisobwe kola chi bwefanana nolwecho nze sija kunenya bakozi bokka ba government na abalala naye ne government iyo yennyini engeri gyerabirira mu abakozi ba ejitekemu amachi bino tebyali badongo mukozi wa government ya facilitating bwabuchi bulungi leta ina motoka taina mafuta ate ayinokole emichi emirimu kubanga centers kola chi azagala kati wesingana mukazi watu musajja atunganebo yali badda kola ekitufu olusa alemererwa olwembere kola chi eriwo nenga kino abanaku bakaba abagagga bayiwattaka mu kitogo embere yitusabe ekyuke bwetuzze ku site eno tulabye nga kituufu mulimu ebitundu ebimu ng'ettaka lyabikibwa nga parts obumu bwali bwa nnyanja naye bye twagala biterezebwe ffe tetwagala kumanya ngeri ki oba bitya twagala biterezebwe era mu mbeera eno kabe bamakindi essaabagabo naye batubuulire baatuuka batya okufulumya operational permit kuba yeewebwa abantu bamaze kuzimba nga ne ngera bali ready n'okukola era ekyongo kirese twandyagadde tumanye ne Uganda Tourism Board naye efulumya etya permits ezo ate mu byonna twagala obutonde bw'ensi buddizibwewo ebifo ebitalina kutuukibwamu ttaka likabijjibwemu kuba ffe twewadde omwezi gumu okuva kati bwe tunaddamu okutuula abakozi baffe basooke batuwa report ku bina abakoleddwa bwe twogera ku bakozi twogera ku bawakisoboka bamakindi ssaabagabo n'aba ministry ya water and environment n'aba NEMA bonna bonna tubasuubira okubaako ekyenjawulo kye batereezeza mu site kubanga batuwadde ebiwandiiko bingi nnyo ddala nga kiraga mulimu racket mulimu abantu bangi nnyo abali involved mu site eno so twagala mu bwangu ddala abo bonna bonna abakiyingiramu bonna beetereze buli omu atandika okureversinga akole omulimu gwe nga alina okukola ki okutambula kubanga ffe twagala obwenkanya bukolebwe mu nsi eno omuntu ali wali mu lubigi alabe nti ate waliwo ekikoleddwa kati yali ano nayo katonda Amoni tugee tukwate interview kauma ali mukujja kuona leo $16 million. It's zero. Because it's